Wetutukidde maka ga Meja General Julius Oketa agasangibwa Najera Kungu nga kiyongobereri ab'enganda bannamagye n'emikwano. Okusinziira ku b'enganda General Oketa abadde atawanyizibwa obulwadde bw'omutima era ng'olunaku lw'eggulo yafunye okulumizibwa okw'amaanyi mu kifuba wabula n'agaana okugenda mu ddwaliro. Then the doctor advised him to go to Nakasero Hospital, but he kept on, he thought he would really go through it. 4 o'clock, the pain increased. He went to the, he was taken to the hospital in Kadik clinic. Hardly after about an hour, he passed on. General Oketa ajjukirwa nnyo olw'obuzira bwe yayolesa mu kuzza emirembe mambuka g'eggwanga naddala mu kulwanyisa abayeekera ba Lord Resistance Army ne Alice Lakwena. Even the battles of Corner Clark is the one who changed the battle situation because of his bravery. He's a great general, a great fighter. Oh, he's a warrior, he's a fighter, very aggressive, a fearless guy. He worked tirelessly to pacify the North. Bannamagye abalala naddala okuva mu mambuka g'eggwanga nabo baliko bibogedde ku mugenzi. And up to his death he was still struggling to make sure that peace prevail in this country. Was our senior, most senior for us all in the North. And we had a lot of respect. He mentored very many people. General Oketa yazaalibwa mu district ya Amuru ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'ekkumi 1956. Yafuna diguli ye yasooka mu nzirukanya y'emirimu oba business administration okuva mu Ndejje University. Yasoma diploma mu byenfuna okuva Cambridge International College. Alina master's degree mu business administration okuva Cambridge Management Institute. Mu 1989 ne 1993 yali muduumizi w'ekibinja eky'omukaaga ekyeggye lya NRA. Mu 2003 yali akwanaganya amagye ga UPDF Somalia. Mu 2004 ye yali akulira eby'okugula ebintu mu minisitule y'ebyokwerinda. Wakati wa 2007 ne 2016 abadde omukwanaganya w'emirimu mu National Emergency Coordination and Operations Center mu ofiisi ya Ssaabaminisita. Mu 2013 yalondebwa okuwa amagezi ku nsako ya UN emanyiddwa nga UN Central Emergency Response Fund. Mu 2014 yeegatta ku kibinja ekyateekebwawo African Union okuyamba okulwanyisa ekirwadde eky'Ebola mu bugwanjuba bwa Afrika. Wakati wa 2016 ne 2016 yakiikirira amagye ga UPDF mu Paalamenti. Mu 2016 yalondebwa ng'omumyuka w'enkola eya Wealth Creation mu ggwanga. Okusinziira ku Lieutenant General Charles Sanjina, amagye ga UPDF ge gagenda okukola ku by'okuziika omugenzi era ng'omubiri gwe gusuubira okutwalibwa mu Paalamenti ku lunaku olw'okubiri olwa wiiki ejja. Tentatively the earliest we are seeing is Parliament sitting on Tuesday, and then from there bar arrangements can go on. UPDF has taken charge and we are going to ensure we give him a defeating burial, having been one of our heroes. Mu bijjukirwa ku General Oketa mwe muli okuyamba ku bantu ababutikirwa ettaka mu 2010 mu bitundu eby'ebududa n'abantu abalumbibwa amataba mu disitulikiti y'e Kasese. Okufa kwa Oketa kuzze nga wakayita emyezi mukaaga gyokka nga munnamagye omulala Meja General Levi Karuhanga eyali akulira kkooti y'amagye kyajja afe. Habad Ziwa, NTV ku saawa emu.